John Kevin Sewachirianga wa miaka 38 nga muvubi chokabu ya chizula ntio kububazara. Yasara wo kutandika okulunda enkoko mu mwaka gwa 2008 n'enkoko 10. Sewachirianga kati aina enkoko emitwale na mu biyumba ebyenja ulonga zirundira ku kizinga kyeggolo mu district ya MPG. Nnyanja okubeera nti eringa oba teringa wabula muganda wa Zara yennyini. Ntirero sobola okufuna ate encha ne bakuba nibyo badde nabyo nene bigwao okugeza basobola okubba obutimba basobola okubba ennyanja katinga bulabe yatuka yafuka yamateeka mangi nnyo mu mwaka gwa 2010 yasalawo okusulawo omulimu gw'obuvubi nadda mu kulunda enkoko ezamaje Sewachirianga agamba nti okulunda enkoko n'ozifunamu kubeera nga bw'olaba abateekateeka ttiimu y'omupiira mpira mu nsi yonna mugazi n'ekigufula okubeera mu nsi yonna okuba nti mugazi guba muteeketeeke guba na akademi kulunda enkoko kino kituyita akademi akademi ye bruda tubeerawo ne stage eyokubiri eya grower eyo tujiita second 11 zenkoko ezitusa ku farm ngo zivude mu bruda nenga tezinatandika kubiika eyo tujiita grower stage era mu kuzanya akapita gye bayita second 11 ene tubane layers gye tuyita first 11 kati saa zino zensambia zizibikaga na maji kati mukulunda enkoko ekyo bw'okyerabira kyovola bantu omuntu omu bw'anatandika okulunda enkoko ajja kumala alunda olulunda lumu amale ddujjamu awumule emyezi esatu ataaleeta enkoko endala naffe tuba n'amagi okuva January paka December olw'ensonga tuba n'enkola yenteeketeeke agamba nti bw'obeera onoolunda enkoko olina okuzimba ekiyumba ng'okoberera enjuba gy'eva n'egyegwa buli lw'ositula ekisenge ekiwanvu kitegeeza nti ojja kuba okuliyetinzeemukko akazikiza munda kijja kusobosa enkoko eyobatalaba bulungi mazzi na mmere gwe wadde gwe abitaddemu oba obiraba naye endaba y'enkoko ey'eriiso tijja kufanagana ya muntu era ekitangala enkoko kiyeetaaga gw'omuntu kyobala nti ebiseera ebisinga saawa 12 kitundu oba emu kitundu enkoko ezo zo ziba zitandisa okumanya nti obudde bwakyo bukoze ki buweddeko agamba nti ku myezi ebiri obeera ogiza ku mmere ya growers kigiyambe okukula obulungi Sewachirianga agamba nti n'enkoko eri na ekigero ky'emmere kyeyina okulya kubanga enkoko eyo eto etandika erya gulamuzi 10 enkoko eyo ebiika mu ndiisa eno eyaffe ey'okwetabulira zibira wakati w'14 n'15 ku mmere ya kampuni enkoko erya gulamuzi 12 ku 13 25 ebyo nabyonna bikuyamba okuba nga olina ebitabo olina records ku myezi ena n'ekitundu ku etaano obeera otandise okulonda amagi mu mitwalo gy'enkoko ebiri alonda mutwe z'amagi 6-7 nga buli ture agitunda 9-5 mu kibuga Kampala kino kitegeeza nti buli lunaku afuna miliyoni 6,333 6-5 okukendeeza ku nsaasaanya ya Sewachirianga yakola ekyuma ekikuba kasooli ekitabula emmere y'enkoko ku faamu ye tulina kye tuyita ekisenyi ekyo gye tukula mu kene sunflower cotton ekyo kyali kitukuba nnyo nga ffe abalunzi bo bali tebamanyi kulunda nkoko naye nga te bo bataddewo amaduuka agaabo agatunda emmere y'enkoko ng'obuzibu bw'okufuna bo mu nkoko tebabutunuulidde naye obuzibu okufuna mu balunzi b'enkoko nga kye basinze okutunuulira ennyo okugeza baakuguzanga mukene ng'alimu ettaka ne bakuguza sunflower nga bakugulizaamu obusonko ne bakuguza kotoni nga bamugasemu ebintu ebirala agamba nti tamenyeka yeka akola n'abaana be omwana okuva wenna mujja ku ssomero okutuuka kati bwe nali nayaka mujja ku ssomero ebyokukola yali alabanga mu punishing era alabanga mu ebibonerezo nti alina okukola mu nkoko era alina okukola ki naye bwe twogera kati sirina kye mmulagira buli kimu akyetuma bwetu kitana ntandise okulowooza okufuna generation yeddako mu byumba by'enkoko bibiri kuliko omukozi akolamu era nga ku faamu alinako abakozi 15 agamba nti bano asooka kubatendeka okulunda n'oluvannyuma ne batandika okukola ng'asinga okufuna omusaala omutono afuna 10,000 buli mwezi osobola okutandika ku nkoko 15 oga enkoko 15 kyenda ndise nakyo ate nsobola okugaziya eddundu lyange nemba n'enkoko mmeka n'enkoko 20 oba n'enkoko 1,000 oba n'enkoko 15 kiva kugwe tagetiyo Sewachirianga n'abantu b'eggolo balina okusoomoozebwa kw'oluguudo olwononeka buli nkuba lwetonya.